Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansubira nti muli bulungi. Nsokera ddala ngenda kwogera ku nsonga z'abantu ba Muhammad Nsereko n'Empuuga. Yesterday babaddeyo n'eggundi yaabwe. Nsokera ddala okwebaza His Excellency Bobi Wine. Tata weebale nnyo. Tata weebale kujja kutuggula maaso. Weebale kujja kuggula bannayuganda maaso. Ekitegeeza nti ebbanga lyonna mu Uganda mubadde temuli opposition. Katonda akuwe kyasinga okwagala. Katonda ayongera okukuuma His Excellency Bobi Wine era akuwe na buli kyosinga okwagala ku nsi kuno. Naye natunuulidde omusajja Mpuuga. Ono Kagege ono Muhammad Nsereko. Bano Babedi Bwanika Mukaaku. Yesterday abantu we babadde. Kwegamba be bantu abavuddeyo abagamba nti bakola ekibiina nga nakyo bakiyita kya opposition naye nga ekibiina ekyo gundi emi yaabwe bataddewo ekibiina ekyo kyakulwanyisa opposition. Ekibiina kyabwe kyakulwanyisa His Excellency Bobi Wine. Tebasobola kumalako speech zaabwe nga yesterday yonna yabadde etambulira ku gundi. Gundi zaabwe zonna speech zaabwe zonna zabadde zitambulira ku NUP ku His Excellency Bobi Wine. Naye nga nabo beefuula nti ba opposition era bazze kulwanirira bannayuganda. Era bazze kujjako Museveni. Ekyo tukiyite tutya. Like mulingo omugamba nti His Excellency Bobi Wine kati ye opposite ye Museveni. Kwegamba mwe mundu zammwe muzitunuza His Excellency Bobi Wine instead of otunuza Museveni. Tukimanye nti mwena obubinja bwe muteekawo bwa gundi bwa Museveni. Ne at least sometimes mubikengako. Nsereko Muhammad Nsereko. Basajja mwe ku myaka gye mukoze muzene mutulimbya ebbanga eriwera nga mwefuula ba opposition. Lego ategwe Muhammad Nsereko ensi yonna ekimanyi nti oli wa NRM okolera Museveni. Ensi yonna ekimanyi. Kwegamba mwe speech zammwe zonna zabadde ku muntu omu His Excellency Bobi Wine. Kwegamba kati His Excellency Bobi Wine ye dictator. Instead of okulwanyisa Museveni kati mulwanyisa His Excellency Bobi Wine. Era ojja kulaba n'abantu bangi abagenda ovaayo nga babamye kaadi bagende ku ekyo ekibiina kyekyo ekisajja. Tebasobola na kukipronouncinga. Walabye bonna abasiru ababaddeyo babye mpozi ADF mpozi ki tebamanyi nako mpozi PDF kwegamba tebamanya kupronouncing kibiina kyabwe. Kwegamba emu yaabwe eriwo yakulwanyisa His Excellency Bobi Wine. And you can find some fools abasiru era nga nabo bakuba engalo bawagira. Ne bannange bannayuganda muli mmere ki? Muli mmere ki okuwagira abantu bano mwennanga mukimanye nti abantu bino bali mulamu like bye baliko naye era ogenda sanga ebisiru munasonyiwa okozesa olulimi olukyamu naye ngera bakya supporting ebisajja bino ngera nabo babeerawo ne bapawa naye bannayuganda muzibu ki? Mwebigenda mu maaso mu nsi yammwe buli kimu kyasaanyaawo lwakuba mutandise okola ki? Kwegamba Mpuuga ebintu byakoze naye bannange bannayuganda sometimes osekerera ensi yaffe neefu like ensi ya Uganda yafuuka ekintuntu ekyennyala kegamba bano bali awo ba Muhammad Nsereko bajja bazanya just jangu onkwekule ding dole that whatever bazanyawo jangu onkwekule. Kwegamba gundi emundu zaabwe bazitunuza mu opposition. That means mu Uganda ebbanga lyonna tubadde tetulina opposition until His Excellency Bobi Wine yajja mu gundi mu byokwesimbawo. His Excellency Bobi Wine taata nsaba Mukama Katonda nsaba ya wakitiibwa Allah ayongera okugumya ayongera okukuuma era akukingiriza abalabe bo kubanga kati ssaawa zino His Excellency Bobi Wine nakyo kyemmanyi okimanyi olina abalabe bangi nga boolwanirira ate nga be batandise into your enemies. Abo baba mukaku bagundi ba Mpuuga bagundi ba Nsereko okay balina ke balina naye olwanirira family zaabwe batasobola otegeera tebasobola kitegeera. Mpuuga ayinza olowooza alina ssente ono Nsereko alina ssente naye family ye yonna teri bulungi. Kwegamba baabo tebabiraba ebyo tebabiraba. Kwegamba emi yaabwe yakulwanyisa His Excellency Bobi Wine. Mundu zaabwe bazitunuza mu His Excellency Bobi Wine eno nga kimuhozi kikola gwa kupraisinga era bannange gundi Mpuuga taata gwatusinga okuwagira Mpuuga. Teri yali amanyi Mpuuga mu Uganda ng'akomeyo mu beebitiibwa bye. Naye musajja wattu olw'omutima omulungi gw'olina n'osembeza ebintuntu ng'ebyo kati bye bifuusa abalabe bo. Bye bifuusa abalabe b'Abannayuganda. Bye bifuusa abalabe ba Uganda.
Bano ba bedi bwani kani yali abamanyi. Nzaba abasajja mbategedde 2021 nga 2020 nga kakalulu katandise. Naye ani yali abamanyi antirugo avayo n'oba tulaga. Naye kino kye bakusasuddemu. Bakusasuzaamu kibi. Ku kintu kye wabakolera bakusasuzaamu kibi. Basajja mwe sometimes impuga namwe mwena bekikwatako kuba mmanye bangi abazza abefulambo bazze funa kadi ya NUP naye ng'olunaba amakadi webati bagenda wa mpuga era kati batandise otunuza mundu batandika otunuza emundu mu His Excellency Bobi Wine tata tukusaba ogume one time tujja kuwangula tukusaba ogume gwe Muhammad Nsereko ne sometimes bantu mmwe mwefula abalina eddiini musaala ki Muhammad Nsereko sala ki namwe bana Uganda basupporting abana abantu lwaki temubikuka maaso andi ogenda singana abantu abamu baba waddeyo emitwalo 5 mitwalo 10 batandikira okuvuma His Excellency Bobi Wine mugende bakyalo baba wayo mutwalo era bawagira ebisajja bino ensi yaffe eri kulankulana ddi ensi yaffe kiki kati saawa zineeno Saba wakitibwa Allah yongera okukuuma His Excellency Bobi Wine. Kuba kati yekka yasobola okukuuma. Watali fetu like watali abakuumi bakuumira bwerere. Era nsaba ne baganda baffe abali mu kkomera ba Edi Mutwe ba Noah Mutwe ba Gaddafi ba Gundi ba Achileo Kivumbi ba Smart wa Bobby saba Allah basobola okubeera nga bavaayo mu kkomera. Neba political prisoner bonna ba Yasin Machete Gundi Bobby Yanga ogenda n'otunulira ne incident ene yabaddewo ono omusajja gwe bakubya amasasi eno gye balwanidde abo nga balwanira Gundi singa ekintu ekyo kyabadde ku kitebe kya Nuupu walirabye nti saazi nene kye kitebe bali badde bakigadde dda naye olw'okuba nti tufugibwa dictator atalina amagezi n'ekyana kye ekyefuula ekya Gundi nga kwegamba ekyana kya dictator ye obwongo bwe bwonna always think about His Excellency Bobi Wine buli kaseera alowooza His Excellency kutwitinga bya kisiru kutwitinga kirowooza ku duniya kuno ko kyo kigenda kungula ensi eno kigenda wekinafa kinaagenda n'ensi eno naye bantu mmwe tuli basomako mu history abaana baffe baali basomako tujja basomako basajja mmwe kye mukoze ensi yaffe